Munansonyiwa bannange, munansonyiwa abooluganda. Kirabika tufunyemu obuzibuzibu mu netiwaaka neetonda ku lwekyo netutasobola kubanga tubikwasaganya bulungi ebintu ne bikyankalanamuuko, naye nsuubi omugenyi ngenda kumuuza mu ddakiika zino zennyini. Chris byonna gy'oli yanguwa tusooke tulabe engeri gye tumaliriza ensonga zino. Yanguwa tusooke tulabe engeri gye tumaliriza ensonga zino. Bannange munansonyiwa tufunyeemu engeri ya netiwaaka okubanga ekyankalanamuuko, naye kakasa nti buli kimu kigenda kuba nga kiri clear, kigenda kutereera. Ebintu bigenda kutereera mu ddakiika ntono nnyo. Chris bannange, buli omu gy'ali saba bannayuganda twebeereremu 2021. Okwebeereramu kutya bwe tukuba akalulu kaffe ne tukawangula. Tetwagala kuwulira nti nga Besigye yawangula ate obuwanguzi bwe ne babutwala. This time twagala we tuwangula obuwanguzi bwaffe tubutwale. Bannange kimala tukooye ejjoogo. Tetugenda kujoogebwa myaka gino gyonna. Abasajja batujooze emyaka 35. Tetugenda kukkiriza kuddamu kujoogebwa. Tetugenda kuddamu kujoogebwa bannange. Bannayuganda twebeereremu. I've already invited you. Nakuinviting dda. So yanguwa bwangui. I've already invited you. Chris. Bannange wetuwangula akalulu kaffe tulina okukakuuma n'okukalwanirira, okulwanirira obuwanguzi bwaffe nga bannayuganda. Tulina okulaga obutali bumativu mu kaseera ako. Mujjukire nti President Museveni agenda kuba, tumanyi enfuga ya President Museveni, obuyinza tayagala kubuzza mu mikono gya Kadaga, naye nze nkakasa nti agenda kuba si afuga by that time. Tulina okulaga obutali bumativu bwaffe before nga tannaba kuddamu kulayizibwa, kubanga omukulembeze walayizibwa aba n'amaanyi kuba tasobola kulwanyisa mukulembeze obwedda amaze okukwata constitution n'alayira. So tulina okwerwanako nga tannaba kulayira. President Museveni nga tannaba kulayira. Bannayuganda tukimanyi nti tugenda Museveni ajja kukola byonna bino okufuba okulanga atubuzaabuza abuzibuza obuwanguzi bwaffe. So ake kaseera ako kumukwata amavumbavumba tujjeko ekinene kyawanga. Nabagamba koyaka mu nnyindo okikulamu wekka. Guno musota guli mu nnyumba, tulina okugukuba, tulina okuyita ne banneiba ne bajja ne batuyambako okweggyako omusota guno ogumaze emyaka 35 gugezze ffe tugufiidinga. Guli mu nnyumba n'okugejja gugezze tegukyagambikako. So tulina okubanga tufuba bannayuganda twekunyuleko ekinene kyawanga. Ako njagadde nako kayiteho wano nga wetulinda omugenyi waffe mu studio. Chris, I've already invited you. I've already invited you, Chris. So yes, bannange omugenyi wange mu nnyumba nga bulijjo, Christopher Kakoza.
Sebo. Network efunyemu obuzibuzibu kyeka tulina tukwatira mu network zaffe tusaba oyimirire bulungi omugenyi waffe omukulu tusobole okuba nga tukwasaganya ensonga zino. Kyonna kikiri tujja kubeerawo ketubagale kebagaane abo bazikwata mu network. Naye nga nzirayo ku mulamwa kwe nabadde Buy Uganda Build Uganda. Ensonga ezo zikwatiddwa bubi. Twandibadde tokitandikira mu bbanga kiviire ddala wansi ku muntu bala omulimi asooka oba omuntu asookera ddala. Mukulaakulanye oba ogaba credit oba ogaba ssente zitaliiko magoba zigabe. Abasajja abawalabu abagaba ssente ezo zitaliiko magoba tubasinza ki? Tekiriiwo. Ate beeyongera kulaakulana emisana n'ekiro. Beeyongera kulaakulana emisana nakiro. Neggwe ne wabeerawo amagoba aga 20%. Eyinsi ekyakula. N'otugamba novaayo ate n'otugamba mbu tuli ku take off stage. Take off stage ogimanyi ng'okyalina enguudo embi mu capital city. Ye capital city ye business center. Kyokka ate yeyina enguudo embi mwe muli akaveera akatuntumuka mu bbanga. N'otugamba mbu nno oyagaliza omuntu. Statements zajja akola muzeeyi za njawulo. Ebimu ku biraga nti akaddiye. Ekikulaga nti akaddiye omuntu bw'akaddiwa obwongo butandika okuwunga. Tusaba kulabako muganda wange, tusaba kulabako mu face. Kamera ogirabika okitadde waggulu nnyo. Wadde tolabika bulungi. Abantu baagala kulaba ani gwe boogera naye. Sina light emala wano wendi naye olulala tujja kikolako tufune ku light emala. Naye nga ensonga ezo tosobola buli nteekateeka ejjawo etandikira mu makkati kitegeeza waliwo abantu abali awo so twagala tugoba omulembe ogwo siga tugugoba tugorusuule tuguflashing nedda baddeko ku bbali batuwa amagezi. Kakati nze mbadde nsaba kubuuzaako nabadde n'ekibuuzo nti omukulu oba abakulu abali mu gavumenti abakulu abo bawulira batya nga omuntu owansi abonaabona kati so far right now tubadde mu coronavirus tubadde mu mayumba buli muntu abadde mu nju talina kyakulya kati baguddewo business abantu bakomewo bakole akiwulira then ate baggulawo business ate balandiroodi ne batandika bagamba nti musasule sente tumaze nga mugaddewo nga tugaddewo temukola tewali akola tewali alya kugamba kyengezaako okubuuza ekibuuzo kyange baba bakulu abali waggulu basanyuka nga munnayuganda abona oba abakulu abo boolaba tebalumirirwa ggwanga lyabwe lwa nsonga bo already balina bizinesi zaabwe ze baayisaawo bo already bakola contracts omusango oli ayina oluguudo lwakoze ayina kati yagaba ebijanjaalo ebifu gwe baabijjako omukubiriza wa palamenti Kadaga nnyini n'ava n'atugamba mwenga bwe mwagaba ebijanjaalo ebifu tetwabanenyaako mwenga bwe mwagaba amatagaali agafudde tetwabanenyaako nga mwe mwagaba omusimbi omuyitirivu tetwabanenya ffe kati tuyisizaawo obukadde 2 we mutunenyeza kiraga nti waliwo abantu bo abazina bunteese kwegamba eggwanga kyafuuka kintu kyakubba bubbi kyakubbiramu bali awo bagabaniramu bugabanizi kubbamu kulya kugenda kakati sooka omubuulire oŋŋamba otya nti oyagala okuzimba oyagala ku extracting amafuta agali mu Albertine oyagala ga purifying ojjemu amafuta amatuufu naye olina kuzimba pipeline mpaka ku coastline bagende baga purifying ate gakomewo obenga agagula kubanga bagagaseeko omuwendo bagajjeemu crude bakoze buli kimu nga basobola okukolamu ebyenjawulo nga bwe tumanya amafuta bagakola naye tugenda ate tukumaliza nga tugasasula olw'ensonga baba bagagaseeko omuwendo yadde gabadde gagu ate mujjukira mu ekyo bw'oba ozimba pipeline eyo obutonde bw'ensi oba obwonoona ompuliriza muganda wange obutonde bw'ensi oba obwonoona abantu oba obajja mu bifo
obali settlinga obatawaanya nti ne gwobadde olina okusasula sente ezimugwa ezimujjamu tozimusasula olw'ensonga mbu gw'oliyisaawo pulaani ya gavumenti abantu abamu obutonde bw'ensi bwogeddeko ogira ate ne sente zennyini zoyonoona okuzimba pipeline yennyini eyo okuzigiyisa mu nsi ebbiri si districts bbiri wabula ensi ebbiri nti ogenda kusanga gundi area topography ey'enjawulo ebifo eby'enjawulo olina obbiyitamu ensozi emiko emyala enzizi emigga olina obbiyitamu zonna ezo sente so nga ate singa obadde ozimbye refinery mu kifo kya Albertine ogenda kuwa abantu emirimu obutonde bw'ensi ogenda kwonoona butono ogenda kuwongerako value otunde ebintu mu bigase eggwanga lyo ebbanga tono osange nga tukulaakulanye resources mu Uganda tuzirina naye abantu abazikozesa obubi nga tuddayo ku kibuuzo ky'wambuuzizza abo abantu bazina gunteese abantu bo beeyagaliza bokka for God and my stomach not for God and my country oba okiraba abantu abo abatuli waggulu muganda wange network etusumbuwasumbuwa naye kansube tujagezaako kikwasaganya mpola mpola. Kakati tubadde n'ebibuuzo byetwewubbi n'obukenuzi bulyake enguzi ebifumbekedde mu ggwanga lyaffe Uganda nga twagala otutangaaze omuntu ali eyo ye atamanyi kiki kiri ku ground wangi tulina olwaleero program yatambulidde ku bubbi n'obukenuzi enguzi ebifumbekedde mu ggwanga lyaffe Uganda mbadde nsaba otangaaze ku muntu ali eyo atamanyi kikigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe. Bannayuganda ekigenda mu maaso bakiraba naye abasinga tebaagala kwogera. Abasinga babitwala ne bagamba ate omusajja tunaamukolera ki tumuleke afuga ali bwaliko waligenda tetwagala kudda mu nsawo baatutiisatiisa dda obwedda nti entalo muntu ogenda mu nsiko muganda wange kati waliwo ekyokulabirako nga bw'olaba eno cryptocurrency olaba Dunamis wagiwulirako giwulira wangi nagiwulirako network ebadde ekyankalanamu Dunamis wagiwulirako essebo wangi tunnyonnyola essebo mukama wange go tunnyonnyola tuwuliza bibyo network ebadde ebuze ekitongole ekyo cryptocurrency bikoze bitya zigalirawo kyatandika mu ggwanga okoperatinga naye nga ne First Family yekironkinze ekyokulabirako kyembadde njagala okuwa abantu kyebatafaako nga bakiraba Family ekitongole kyaggulawo naye nga First Family be bamu ku balongo kyaggulawo era First Family n'ekironkinga genda maaso nga omu First Lady nga yalinganga ya kironkingi ddala oba y'omu ku bakikulidde oba omu ku bakyendoosinze Janet Museveni kyatandika mu mwaka gwa 2019 mu ggwanga Uganda kitandika okuoperatinga nga bagamba bw'oba oyingidde n'oleetayo ssente z'oleeseeyo ssente ezo zijja kukolera magoba zikwata ssente ezo ne bazitwala ne bazizanyisa nga bo ne forex nga bw'omanyi cryptocurrencies bwe zikola naye nkulaga twagenda okutuuka mu 2000 omwezi ogwokusatu nga kiggaddewo mu kuggalawo kirina ssente zikyaggalira musiga nti nga kiggadde mu bulungi abadde babanjamu babawadde ezaabwe abaali bateekayo abantu nga bataddeyo ne millions 200 100 5 wemmeka badduka n'omuti omuyitirivu ne baggalawo completely wangi kati abantu abaali bayingidde
mwalimu n'abali ebweru bankuba kyeyo kati bwawulira esente bwoziteekayo bazikuddizaamu 40% sina 20% 40%. Ekibiina ekyo kyaggulwawo omwaka ogwa 2019 2019 kyaggulwawo mu nze wenkitegeerera mu 2019 nze wenkitegeerera nange nza nali twagenda okubeera mu 2020 ne kiba nga kiggaddewo naye nga kiggaddewo ne sente z'omusolo empitirivu ne sente z'abantu abazingidde omusolo anti oli yakiwulirizanga agamba ino kino kyafa ne first family mweri nga bw'omanyi abantu nze nakiwulirizanga nako nga nampulirako n'abantu nga munnamawulire ow'omu ku CBS ya questioning abamu kubakolerayo nga bagamba nga oli n'okusekaseka agamba sente okola sente ffe tukola mumuddeeyo mutuule ng'akulaga nti nno sente banoganoge mu bufunze nga mu Uganda bw'omumanyi mu mbeera gy'abantu mu bufunze Janet Museveni yeeyambisa obukujjukujju ne ofiisi ye ne baggulawo ekibiina okubba bannayuganda mu njogera ennyangu bwe nandigambye bwentyo kubanga yali first family ng'omukyala w'omukulembeze yakirimu nze baali bankooninga nali bakulwala ba ssente naye nali muziteekayo sabula muganda wange nze omu ku baali balina okubba kati nendabira abantu abamu babakutte bagamba bakwatiddwa abakikulira naye okunoonyereza kugenda mu maaso nakati tuli mu mwezi gwa 8 kulira kati obwo bulyake tubuyite ki obugenda mu maaso mu ggwanga nakati weebali sigamba nti wolokoso sigamba nti mbisala n'emu ku mikwano gyange weebali ababbi bwa ssaawa zino nsobola n'omukuleetera bw'aba nga tatidde kamera bubbi obufumbekedde mu ggwanga bufumbekedde mu ggwanga abantu abo lwaki tebakwatibwa ne baleetebwa oba kale bakwatiddwa lwaki tebawa abantu bali ssente zaabwe kubanga ssente baali bazirina kigamba nti oba baali bazitaddewo oba baali bazitaddewa oba kitegeera bulungi ebintu ng'ebyo bigenda nga bibeerawo kiwa n'omubbi omulala amaanyi n'agamba nze kati kitegeeza omubbi ye mugezi nalabako ka vidiyo awo kamoba nje nkakusindikire nga ofiisa ku luguudo bakutte omukyalo omu oba yali akuziza musango ki naye nga bamukutte kati mu kugwa kuno mu kavuvuŋŋano essimu ye n'agisuula oli ofiisa akwatawo essimu n'agenda naye fuula alagirira emmotoka zeeyongereyo obo nabo bubbi vidiyo nkalina bulungi nnyo wetuva ku mpewo soloka ofiisi yandibadde akumaakuma omukyalo oyo n'agamba waya bajja kubbako amasimu gogwe yagikwata bulungi nnyo n'agiteeka mu gundi naye fuula ali biza alagirira emmotoka kati ekyo tekisobola nakunjawula kuba ne tugamba nti nno mbadde njagala na kino nkikubuuze waliwo oluvuvuuma oluyita mu ggwanga mbu abeerudiyu abazze nga batta abantu ate President Museveni n'avaayo n'agamba nti ayimiriza LDU nti ate LDU teyimirirangako wabula yagijjamu ngoye za LDU n'eyambala engoye za yani kino ekitongole ekikuuma president what ekino ekyalumba palamenti ekitongole ekikuuma president SFC ya okyogerako ki kiyinza okuba ekituufu lwa nsonga tubadde tujja tuwulira gundi ze ez'enjawulo ng'ovudde ku Kakoza Mutale yakola operation Wembley ne wajja wabeerawo bano bakiboko squad ne tujja tufunawo aba LDU omulundi ogwokubiri baaliwoko naye baali baziddwa buzza nti nno lwa security naye abasajja abo batta abantu n'okusinga coronavirus okutuuka jjo ly'abalamu bwe batugambye tiwaliyo abalwadde ba coronavirus naye abalwadde ba coronavirus ate ggwe weeziikira omuntu wo ekikontana n'amateeka agafuga abalwadde ba coronavirus nga tubadde tukimanyi nti nno gavumenti yevunaanyizibwa kuziika abalwadde ba coronavirus abafudde coronavirus Uganda teriyo muntu yafudde coronavirus
anti tebatugamba nti no baliweze bataano naye Kakati enziika iyo gye omuntu yafudde baziikibwamu yanjawulo coronavirus yasookera ddala batuleke. embwa zamu Ebyo ebifaananyi babijja ku ekitongole kino mutimbagano n'abantu balimba bulimbi teriyo muntu yafudde anti kati kubiwaka. munnayuganda olina oweri mu kyalo yajja kukkiriza naye nze ow'e Kampala sijja kukkiriza nja biyita byabufuzi wangi Agenda maaso muganda wange sabula nze ninze kuwuliriza biva gy'oli. kaakati oŋŋamba Platform otya nagitulekeri. oŋŋamba otya mbw'oggyewo LD ababadde batta abantu nga coronavirus tanabatta kyokka wayise ebbanga ttono nnyo n'oŋŋamba nedda mmwe abagenda ku rediyo muleetera abantu okukuŋŋaana naye ng'ate twalabaako ne Luther Acheng ng'agenze okuba olukuŋŋaana tabadde atusomesa nti nno omuntu olina okwambala masiki olina okukola booti olina okukola booti olina kukola booti n'amaliriza nga ye masiki agisudde eri ye abadde n'atalekulira nakulekulira naye n'asigala ng'akyaweereza kati oli omuntu owa wansi ogenda musuubira ki kati n'ojja otugamba mbu Bobi Wine oba aba opposition bagenda ku radios bakuŋŋaanya abantu omuntu okwagala kw'omuntu tebajja kukaka okwagala tebakukaka abantu okwagala kwe balina eri Bobi Wine ensonga lwaki bajja kukuŋŋaanira ebweru poliisi yandibadde enforcing nga bw'enforcing kulaba nti waliwo oba oluusi oku social distancing nga bakitusomesa naye ate nga bo tebakikola kubanga bo simanyi bo baba nga bagumbulula abantu tebaliwo social distancing oluusi nga tebalina na masiki naye oŋŋamba otya mbu nno otonzeewo akabinja ka militia oba militia group nti egenda kugumbulula abantu abagumba ebweru wa radio stations oba media houses ng'omukulembeze omu opposition akyadde kijja kunzizaayo eri ŋŋambe nti osanga UPDF LDU gye wayambula ebyambalo kati gy'ozizza eno onfuna era kimanyiddwa bulungi nnyo nti abasajja tabajjanga ku mulimu kati kirabibwa n'ayonka nti NRM eri mu bukulembeze erinyanga kitongole kya gavumenti so singa political party nti emu ku yawangula akalulu kituzaayo nti osanga akalulu kabadde kakwatibwamu NRM nga yo olw'okuba erina resources ne incumbent n'asigala nga yakola ki akyanyumirwa mu buli kimu olina ekibuuzo ekirala ky'ombuuza muganda wange ekibuuzo ekirala kye nandagadde okubuuza lwakuba network esobedde ebulaabula obadde oyagala kudduka network nze sinaba kudduka naye oba oŋŋamba oba ombuuzaayo ku njiddemukko kubanga gwe wankyaziza muganda wange kaakati ekibuuzo ekirala kye nandyagadde okubuuza jjukira bulungi nti abapangisa tewaliwo omupangisa n'omu ayina sente zisasula mayumba kati embeera eyo yo pulezidenti nga ye pulezidenti ajogerako ki oyabapangisa okuba nga bagobebwa mu bizimbe byabwe gye bakola ki gye bapangisa nga bagamba basasule emyezi gye bamaze nga babakuumira ebintu byabwe saako n'okuggulawo akeedi gw'okyogerako ki nga ggwe ensonga eyo teyandibadde mbi n'ekyokubiri tuwulira mu bibuga ebirala nga mbalala bakola ne mu kirabu bagenda ne bodaboda zikola wadde ne masiki tekuli naye ate nga mu Kampala tokkiriza fuluma okukola nga tolina masiki ebintu ebyo byogerako ki netwaka Helen yebale kuwokinga Helen nkulaba nkutumiddeko nnyo naye ekibuuzo ekisembyeyo sikiwulidde naye nga amateeka ga covid we gajja okuseera ebisinga galinga agatajetinze mu Nakampala oba abali mu bibuga naddala bino byetugamba nti tebiwagira gavumenti eno eriko naye olw'ensonga ezirabika nti tulina
ensonga zaffe nnyingi obutali bwenkanya bungi emisolo miyitirivu buli kimu kati batuuke n'okugamba mbu bagenda kwawulamu mini okutondawo constituencies empya yadde si kyekyandibadde ekibuuzo ekisinga okuba ekituufu saawa zino okuddibwamu oba okusolovinga kubanga tetwetaaga saawa zino tetwetaaga bamemba ba parliament twetaaga service delivery ate nga tukimanyi bulungi nnyo okweyongera obungi network ya network yaffe ekyagaanye naye tugende mu maaso mpola mpola tujja kuba tukikwasaganya network okufuna network efuuse network ogira n'obula n'okomawo simanyi kiki kigenda mu maaso network yo nafu lekerawo okwenyenya ennyo towenyenya nnyo network yaffe ya kufunye bulungi genda mu maaso tunyonyole twagala bannayuganda baagala okutegeera constituencies zemusalaasala okumu ezo bannayuganda nabo baagala obitegeera bannyonnyole byonna ebikuluma bibagambye network network etulemesezza olunaku etononedde olunaku network nfu ndowooza tujja bannayuganda buli omu gye yeekuumidde ka network katulemesezza omugenyi waffe yoyo abadde mu studio olunaku olwaleero ng'agezaako tunyonnyola obuzibu bwaffe nabo bannyonnyodde obuzibu bwaffe tetuli bamativu na gavumenti ya President Museveni y'ensonga lwaki tuvaayo okubanga tukola kino kyemulaba ssaawa zino kyetukola tukikola lwakwolesa butali bumativu bwaffe eri gavumenti ya President Museveni n'engeri gyeyisaamu omuntu wa bulijjo oba owansi kati essaawa ya leero mu Uganda kati erimu ebitundu biringanga bisatu mulimu Uganda y'abagagga Uganda kugamba y'abali abawaggulu nemubeeramu ne Uganda y'abana ab'owansi n'ey'abana ab'omu makkati twagala ensi enyumirwamu abantu bonna nga buli muntu aganyulwa kyenkanyi mu nsi ye ensi Uganda nga yo nsi ngagga erina n'ebyobugagga byayo ate ensi nnungi eyeegombebwa worldwide kubanga n'abazungu beegomba ensi yaffe ekisooka ensi erina amazzi agali nakyo agatasangibwasangibwa buli gy'olaga ensi eri green ensi ejjudde buli kimu ekkula lya Africa naye omukulembeze ali mu buyinza n'akabinja ke akatono n'abantu abatono abafaanagana batulemesezza ffe abalala okubanga tunyumirwa eggwanga lyaffe kyenkanyi bagezaako okuteekawo okubanga eggwanga ly'abantu abalondemu abalala ate bo ne babanga babonaabona nga wonatuuka ku nkota gwe ng'ogula ettooke ono ne baleega ebbeeyi ate ono bwe bityo ogenda okunoonya omulimu gwe okuyitawo
baagala osobola okubanga ate ogulirira waba mukazi baagala kumala kubanga bamukozesa so twagala Uganda eri etambulira ku mateeka si order from above twagala Uganda eganyulwa buli muntu yenna ng'agiyagaliramu kyenkanyi twagala Uganda ennungi ensi yaffe Uganda tujagala ate nga kino ekiseera kyaffe okubanga tusobola okuexpressinga ebituluma kubanga ffe tutabyogere bani abagenda okubyogera tunamala kufa tunabyogerera mu ntaana ffenna okufa si lyekkubo ffenna tujja kufa naye tetugenda kuddawo ate tutandika okutya okufa nti ate we tunayogerako nga batutta twagala Uganda eye eri kyenkanyi nga buli munnansi aganyulwamu kyenkanyi Uganda eyo nabagambye ensi ngagga esobola okusasula na buli munnansi grant okusinziira ku resources za Uganda ze tulina buli munnansi esobola n'omusasulira grant naye obuzibu obuliwo nti abatudde mu kintu abavuga bo beeyagaliza bokka n'akabinja kaabwe akatono saako n'ebiruubirirwa byabwe ebyokwagala okutukalakata emyaka 10+ nga be bali mu kintu tebaagalayo mulala kubanga agezaako okwogera ng'oyo bamutta so bannayuganda ku luno 2021 tusaba tukwatire wamu bannaye tetweryamu lukwe ku luno tukwatire wamu tuveeyo mu bungi twolese obutali bumativu bwaffe eri gavumenti ya President Museveni ensi zituwakinga worldwide buli nsi yonna etulaba era erinze okulaba step ki gyetugenda okutekinga mu 2021 so bannayuganda tuveeyo mu bungi buli muntu yenna waali asomese munne n'omwana agamba omwana n'omwana agamba omuzzukulu ku regimu ya President Museveni era mubagambe abasajja abo tetubeerabiranga tubalabirenga ddala n'eriise George kubanga bye batutuusizzaako bye bingi batukaabiza batubbye batutunze batulesenga eggwanga teririna kye lirina bye yasanga mu ggwanga bye twalina byonna yabitunda so far right now tetukyalina kye tulina nesaawa ya leero lwazuukuka okulaba nti kati weetaagisa amafactory simanyi yagamba juzi mu bannasayansi beetaaga okuwa ssente nnyingi walinda ky'okuteeka ssente mu byenjigiriza okusomesa abo boyagala essaawa ya leero okwongeza ye factory ezo zoyagala olwaleero okuzimba ziwasangawo lwaki tewayongerako mu kifo ky'okuzitunda ate olwaleero ogambe twetaagisa factory essaawa ya leero olaba nti abasuubuzi baleeta zijjankazi okuva ebweru okuzeeta mu nsi yaffe kiki kye yali alinda abachina bali eri batwala bintu basomba musenyu bagenda bakolamu ebintu ebyenjawulo ebiyitirivu sofa nga teffe twandibadde tubiganyulwamu singa twali twazimba ma factory before China yali nsi njavu naye baategeera obwavu bwabwe ne beerwanako essaawa ya leero bagagga Saudi Arabia lyali ddungu baategeera obunafu bwabwe ne beekwata wamu ne beerwanako kati essaawa ya leero bali bulungi so bannayuganda kye kiseera naffe okuzuukuka tuve mu zino embeera tulina okuvaayo 2021 suula akaluluko kakuume bw'omala okakuuma kalinde nga tulina okukulwanirira eggwanga lyaffe 2021 bekikutuka mbaagala nnyo bannayuganda buli omu gyali gye yeekuumidde big up people power mwambuleera mwe kiggweera 2021 nap temwerabira bannange ambuleera Robert Kyagulanyi buli muntu temuunoona kalulu mu box mwe mba mutiikinga